Obuwumbi buna mu obukadde bisatu obwa siringi ya Uganda bwe bwasasanyizibwa ekitongole ki KCCM okugula ettaka lino eriweza yiika 136 wano ku kyalo Dundu mu disitulikiti ey'Omukono n'ekigendererwa eky'okuzimbako essengejero lya kasasiro. Wabula okuva mu mwaka gwa 2016 ettaka lino bwe lyagulibwa mpaawo nkulaakulana eyali etereddwako. KCCA okugula ettaka lino kyadirira alipoota eyakolebwa abakugu baayo eyalaga nga Kiteezi landfill bwe yali ejjudde nga tekyasobola kuyibwamu kasasiro. Ettaka lya KCC lino lyebunguluddwa ebyalo bina okuli Buntaba, Dundu, Kiryamuli, Champisi ne Kyabakadde era nga kuliko n'abantu abawangalirako. Abatuuze beno nga bali wamu n'abakulembeze baabwe tebaagala KCCA kuleeta eno kasasiro era n'ensonga bazoogedde. Abeddundu tuli redi okugula ku KCC ettaka lino. Bamutwale ewalala bagazeetingewo kubanga gamwe mulaba ennyumba era ne wano zeetooloddewo. Bwe baagula ettaka lino tebaatuteeka ku notice nti bagenda kuyugawo kasasiro bwe baali bagula. Era abantu bangi tebandizimbye ennyumba zaabwe nga bakimanyi nti kasasiro ajja. Naye ffe twagula ettaka Mukono kanso tukakasizza nti lino ettaka lyakwebaka. Wano bayitooloddwa faamu z'abantu ennene ezirunda enkoko ezirunda ebisolo. Tosobola kungamba nti ogenda iwa wano kasasiro ebisolo ebirime kubeera affected. Okutuleetera kasasiro mu kitundu kyaffe kubanga tujja kufuna endwadde nnyingi batundewo bagende bagula awalala. Notify ng'abantu bayimirize development nga zino bagende okujja mu bifo nga bamanyi nti wano waliwo kasasiro omuntu tumunenye. Bano batutegeezezza nga bwe waliwo n'ekiragiro kya kkooti enkulu ey'Emukono eyayimiriza KCCA okubaako kyekolera ku ttaka lino. Ne ntwala Mukono district mu court kwa yampa approve ne ntwala NEMA ne ntwala ne KCC mu court ey'Emukono era tuli mu court ensonga eno eri mu court. Ekifo muyibwa kasasiro ekiteezi kyajula era ne kituuka ne ku ntikko yakyo emyaka 10 egiyise era nga KCCA yalina okukiggala wabula ne kitasoboka. Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago agamba enkola ya gavumenti okulemerera okukkiriziganya ne bamusigansimbi okulaakulanya Dundu kye kireetedde Kiteezi landfill okusigala ng'akyayiibwamu kasasiro wadde nga kyajjula. That waste to energy policy. We have gotten several development partners who have presented to us good proposals. Unfortunately, again they have been frustrated by unconscionable policies put in government unconscionable policies put in position by government. Singe songa ze Dundu tezigonjola mu bwangu lukwagali nokutya nti ekibuga Kampala kyolekedde okufuuka ekyakasasiro kubanga kyasaliddwawo nti ebyokuyiwa kasasiro Kiteezi bikome. Twabadde ne executive director n'omumyuka we ne director wa public health owaffe Dr. Okero n'abalala ba technical people mu KCCA ne tukkaanya nti Kiteezi gwe tumaze ebbanga ffe nga tugamba nti aggalibwewo ku mulundi guno taddamu kukola tetuddamu kuyiwayo kasasiro. Lukwago wasabidde abatuuze b'Eddundu bakkirize KCCA yeeyambisa ettaka lyayo okumala waakiri emyezi esatu okulaba engeri embeera bw'enaaba. Tugira tuyiwaayiwakokko wano okumala emyezi ng'ebiri waakiri esatu nga bwe tumaliriza biri bye tuteekateeka. Abali wano abatuuze n'abakulembeze nga mwe muli ne muganda wange ono Kiwanuka Abdallah bakombye kwerima. Lord Mayor agambye Kampala efe ekivundu. Naye mutunuulidde ng'ayogera n'ensonyi zenna. Yaayagala ekivundu ekyo akijje ewuwe akipinge clean ewuwe ate ekivundu akireete ewaffe. Kikumi kubanga tukimanyi gwe munaatandika okuyiwa wano. Okukakana nga mutuuse ku bikomera byaffe. Tutagenda kukkiriza. Okwawukanako ne Kiteezi kasasiro gy'ayiibwa KCCA esuubira kasasiro gw'enaayiwa mu ssengejjero lyayo Eddundu okukolebwamu ebintu eby'enjawulo okuli amasannyalaze ebigimusa n'ebirala. Buli mwaka gw'ebyensimbi KCCA esaasaanya obuwumbi obusukka mu buna ku kasasiro ayiibwa Kiteezi nga zino okusinga zikola ku tractor ezikenenula amazzi mu kasasiro ono okumunyiga awamu n'okutereeza oluguudo olugenda awayibwa kasasiro amazzi agayibwa mu luguudo okukendeeza ku nfufu okukanika tractor n'okuzipangisa. Beka Ssenyonga Mulinde, NTV Kusawemu. Gracias.